Andi gambye bulungi nera ndi bulungi. Wakati mwe kwa msango chigo bakufunana era ensonga chiri police na korale. Msango gusoka gwe bamvunana bakubanze Nobert events. Wanga mwenda mukimanyi na walabi nti Nobert events yabadde atadde ennyo bana abakulu ba NPA. Ku pressure n'obunkenko kubanga mvayo ne njogera kwebyo bibatayagala bantu kumanya. Bamufuna bulungi. Mabiga kawo nga mwenna bwe mumanyi nti wavaayo abakulu ba NPA bayagala okwekobaana wamu ne poliisi okulaba nga bongera okutulugunya promoter wa wansi. Okay? Kati ne bavaayo n'ekiwandiiko kyabwe kye bawa poliisi ne bakisomera ku headquarter Naggulu nga bagamba nti buli promoter yenna okutegeka ekivulu mu Uganda alina okuba ng'ayitidde wansi wa NPA nga poliisi tenamuwa clearance ya security. Okutegeka kashwa alina kuba ng'asuse kutwala bbaluwa ya NPA. Naddala nze Nobert events bye navaayo ne mpakanya nga mpitira mu bammemba bannanga aba opponent kubanga ffenna tetuli ba kibiina kya NPA bapromota tulina ebibiina ebyenjawulo. Yes. Kati bwe navaayo nafuna collapse ez'enjawulo ku media nga bwe mumanyi nti abasinga mwampita nga bwe mumpita kulwaki mpakanya nga nabo mubayita kulwaki bwe baleese. So bwe nali ku Radio Simba ku lw'omukaaga omwami Balunwa ne muwangula ne debate ne njiwangula ku muzindaalo wamfuna mulungi kyenjo gamba Balunwa era nti toddanga mukweta ndala ku debate nga nange kubanga tosobola kunsinga debate yonna yonna a graduate of 2 degrees tosobola kumusinga ngoli wa senior P2 drop out tosobola kugezaako ku debate nga nolozo na wangula tosobola kati bwe namuwangulira ku muzindaalo namugamba ekigambo ekyamujja mu mbeera namugamba omugati ogulabye bwe twaguyeemu detosi tuguyeemu amazzi agajjudde detosi nagenda olaba nga ngwa mu bulago ayagala okuntugumbula so weyagala okuntugumbula nange ne mbanga eyeetaasa ne mwejjako ne mwesikako kati mu kumwesikako okwo kakalamu mukozi era moderator omu ku baali batu moderating a program nankwata nanzize ebbali nansaba nzikakkane n'oli naye ne bamukwata ne bamufulumya naye akakkane so kati yeyo bamufulumya bwe yafunira chance ejja kukira road wano okumpa waabira omusango so kyova olaba ndi wano eggulu naku lweggulu abakulu bampise ne nzija ne neripootinga naye tebyawedde bulungi era baŋŋambye nkeere nkomewo kwe kubeera nga ndi wano essaawa zino naye mu byonna kyenjagala obagamba message eri kiriya abakulu bano balina mission bapanga okulaba nga ntwalibwa mu kkomera eruzira bwe bagamba mbuwaakiri neebakeyo emyezi ebiri ŋŋenda okuvaayo nga missioni yaabwe bamaze ogiggusa era buli ali eyo ng'asobola okunnyambako nannwanirirako kuba abakulu bangi bali eyo neeffe emikono egyaffe giri tayidi kuba nze ndi ku good cause bana abasajja balina missioni zaabwe za njawulo naye nga eva ziba zaakubba ssente za muwi wa musolo Balunwa nali simukubangako ate era nga bwagamba wabagamba namukuba oluyi bannange mbakubanga namukuba oluyi wandibadde wa atlist ekiraga nti namukuba oluyi kuba waliwo kamera footage wewaali ensasa geeyo ku Radio Simba ku reception waliwo kamera footage polisi nze njisaba ereete kamera footage eyo wena alaga nti namukuba nja kugenda nsavinga ekibonerezo kyange naye bano beegase wamu ne mwami Balamu alina abakulukulu baakubira amasimu abagamba bumusibe oyo yatulemesezza kwegamba naye ayo amushuwa will overcome this omwabuze kikyo wegamba kyolowooza kyebaagala okuyisawo ekyo kyagala okusibisa emyezi ebiri bakimalirize olyokoteeba mwena mubimanyi nzize kuva mabega nga mbyogera bano abakulu baakwata ekkubo ne bagenda ne baguza government ne baguza Uganda Revenue Authority idea yokubanga ejesoloze ba promoters omusolo esoloze na abayimbi okay nze bye navaayo nenkola ki ne mpakanya ne ngamba okay muyinza okusoloza naye musolozeza mutya togenda kusoloza abantu vagala nga tobasomesezza oba munfuna bulungi kati bote bagala akyogerako ne baganda bange mwena abali eyo waliwo n'omuzadde gweolabanga ebyokusaga naye ogenda kuzaala omwana omuyimbi okay kati bano bakuonoona generation egenda kuddako
biebe batanjagalira biebe bafanange. Yes. Bwana Nobert ejo okukuru Juma yagambye eti kwe kise mukubo lyabwe. Kubanga ogendo oyogerera osimba. Naye I'm the voice of the voiceless promoters. Ba promoters abo no benjogerako. Bebasinze nokuyimiza uikonomi ya industry eno. Obaye basinze okuyimiza industry eno lwensonga. Lwandiro lero akubiri walwa abaina shows no lwa lero. Aba bayita bananyini ndongo ze chempakanya sibe bananyini ndongo. Bananyini ndongo yoli promoter lukugomula bango wa wansi. Ataze mauli leno Kampala. Oli na dalaba liba member ba Ampunet balibe muulira. Tebaina le batobye nabo abo basubuzi ate abeeyagaliza bokka. Teri promoter ayinza kubanga yerumirirwa ngalumirirwa omulimu. N'akwata n'atwalira idea nti mutusolozeeko kino. N'agenda ku polisi nti buli anaategeka endongo amale kujja na bbaluwa yaffe. Buli anaayimba katugeze palaso kamiliyoni baganda bange David Mutalo. Waba ina shonga yagala genda yimba mubende. Aina kusoka genda mu NPA. Olo NPA mwe kube mubende kakasenti tewali wosho kumpimpi awe ndala. Olo bagamendu talo kirizibo genda okuyimba mubende. Aba yimbi binonno mulabanga fe ntalo za ba promoter ne si ntalo za ba promoter. Nwanirira mwe kubanga mwe musirise. Oze edikenzo gwenyagala okuvayo nebaze. Kuba yavudeyo nayogera ku nsongeze ne nabi wakanya. Ne edikenzo lunotalo terunagwa. Ekigere tokijja ku muliro. Oba mufuna bulungi. Abasajja industry bajagala ate baleme kuwayiriza government siye batuma nti baagala simanya batereza omulimu bo obuyaye bwabwe n'obukumpanya bwabwe bwe bakozesa bino babala kimu batwala idea y'okusolooza omusolo babala ka commission bumbi kituufu bamaloba wa sente nga bagenda beebaka era kyewunyisa sente ne bazibawa era bazikozesa bubi yabitekisi bamuwa sente bwafuna obukadde nga lusanvu manyi kyakola apangisako kuserena flow number nasula oko mwezi mulamba ekyemisana nga avuga emotoka 2-3 n'abantu bali nabo ng'akirya Masaka mu nnyendo akubira abo mu nnyendo nti muntegekerenge gaawo nzija ekyeggulo n'akomawo n'akirya e Kampala olwo nga bamuwadde obukadde bwe 7 obuulira ye Bajjo bwe bamuwa sente ezo mumanyi byakola aziteeka butesi mu bbuutu wabaawo omuwala gwe yakwana n'agaana ng'amuyita nti kakati wano oyagala kujjako bando mmeka munfuna bulungi kati ne banaabawo obuwumbi bumekere mujja bukozesa bwe mutera bugweyo kwono kutta industry ate nakwefuula nti bo balumirira industry ate nga batanziti kyekisinga okunnuma banvunaanye assault kwe kukuba oba okutuusaako omuntu obuvune bamwami Balunwa Juma ate n'abaako ne beekobaana nabo okay nga bapanga bantwale mu kooti eremena kumpa budde bumpuliriza ŋŋende luzira waakiri male emyezi ebiri mbolwo ŋŋende okuvaayo emyezi ebiri mbu sange nga bo bamaze okugusa ekintu kyabwe webava wano ne bagamba emabegako omwabira nti bagende moroto mwami Abetex ne banne bagende moroto nga banoonya genosali musali nga tebalina na appointment ye olw'okuba big events yali agabye obuwunga abasajja abakulu idea bakyakopa nankoppe tebakyalina na byakukola naye ekirungi muzeyi sale tukwebaza webale bantu abo butabasisinkana kubanga balabbayi balyake ba mitima mibi basajja babi ate charity ki kati mbu Abetex agaba akawunga ate naye akeetaaga wotunulira Abetex ayina njawulo kina abakono moja singa abajjeeko ekkooti mwamulaba wano juzi lwe yali ku kkooti temwamulaba. Yes, mwami Abetex nyinza okusaba nga tonatwala kawunga kala mojo nawe soko kale ne mwami Balunwa musoke mukole ki mumulaba ekifaananyi temwakirabye ekyo ng'ali mu kkooti ng'akutta akasuuka bw'ati ayina enjawulo n'abakala mojo yabagobeera paka ne kati ate bwebusungu bwebalina bwe baziza ku nze sinze sebo nze nkyali nnyanya namu sobola kwegata na nnyanya nvundu ku nsonga eyo yennyini era twaba naba apnap ab'ekibiina kiri ekirala ekitakolagana na NPA apnet nga bo tebanavaayo okwegata kubanga tulabanga tuli ku byotya mu Uganda tulabanga webali oyinza obutabalaba wano mukamera naye webali ate waliwo ensonga zensobola okubanga nsobola okwehandolingira
Newe bali era bali mabega wangi. Yes, no, mulabi yandaga do. Kuwe sisi choko watu ufute kwenye ngaba sadi angaba ta. Aba mani mundongo, aba rudem, atenga bonda wako kubani. Nesiga katonda. Nesiga katonda. Oyo tayina chata sobola. Era buli anechi semu za atenzi. Bachi feeling andoza nabo bachimanyi kusawa zino. Bachi uli achovola wa depression. Neo kunde taku polisi okunsi batemu inabye munzi kakanya. Era abantu abo bo balowoza mbu mwene enembere genda kunzi kakanya nedda tayinabye. Tewairi byegenda kunchu samuwa. Denja kusigalanga yenze no bativye.